Wabadde okatemba ku kyalo kikuba nkima esangibwa mu kibuga ky'e Mukono, mwana Mande Geoffrey bw'agaanye okuwagira kitaawe Kawanyira Daniel eyeesimbye okuvuganya ku bassentebe b'eseesooka ng'agenda okusunsulwa n'awagira omuntu omulala Namusete Okalanzi. Abatuuze bamulangidde enkwe era okumutaasa basoose kumugalira mu nnyumba. Kitaawe w'omwana ono nga ye Kawanyira yeesimbyewo ku kyalo kikuba nkima, omwana oluvannyuma yeetondedde kitaawe. Mbala basunsuddwa Ekyobe Christopher n'abalala okuva ku byalo okuli Dandira, Nasuuti n'ebirala. Ate okuva e Lugazi abasunsuddwa balaza amaanyi abadde ssentebe w'eseesooka ku kyalo Kikaawula nga ye Muhammad Musoke, y'omu ku basoose okwewandiisa n'ayisa ebivvulu okwetooloola ekyalo. Gavumenti ya Pulezidenti Museveni oyo mukulu Musoke yasaanira okubeera omutaka. Abatuuze bamusuubizza obuwagizi okuli n'omukyala omukadde asinya amazina ne Kiwanuka n'asuubiza obuweereza obulungi. Tebali livumbo lina kulembedde ekyalo kino emyaka 3 olwejo siyinza kulemerwa kisaanyi kino kiraka emyaka 5. Ku division abantu bangi basangiddwa nga basimbye nyiriri okulaba nga basunsulwa baddeyo basobole okuvuganya omuli ne Ssaalongo Bugembe abaddewo ebyokwerinda Juma Kijambiya Mbosi n'abalala. Ekyo ne ŋŋamba era kaneyambisa akakisa k'entebe ewooma ŋŋambe nti neŋŋamba nti nkomyewo nate nsobole okubeera ne mikwano gyange. Komugongo kalungi tekaliiko kubbibwa, omuntu alonda na ddembe lye ne musigala nga muli mukujaganya nnyo ebintu binyo bituyitako. Sisiganye bakulembeze baffe bakaddiye, tuvuddeyo ng'abavubuka tusobole okukolera ekyalo. Nze musajja akyasinze okubeera owa alina security ey'omulembe. Ku mwalo gw'e Rambo mu disitulikiti y'e Masaka agenda okuvuganya ku bassentebe nga ye Peter Joko ayogumizza ekitundu ng'agenda okwewandiisa. Onawekeddwa akavuza bodaboda ssaako n'abawagizi abalala wakati mu kunyanyagiza emirere nga bategeeza nti essira agenda kusinga kuliisa kuyamba bavubi. Naffe abalunda ebyennyanja ne batuwola ebyennyanja ne batusimira ebidiba abantu baffe nafuna emirimu. Tuli awo kyensookerako ekyo nteekwa kuwandika Minisitule ya Agriculture. Empigi tuseeko ekiringa ente abeesimbyewo gyabasunsulidde n'Empigi Town Council ng'abeesimbyewo bayisizza ebivvulu wakati mu bawagizi baabwe okuwera. Mbasaba obuwagizi bwammwe munsimbe mu mugongo ku lunaku nga 10. Mulindo Yusuf Kimanya yeesimbyewo ku kyalo kye Sikiwunga, Kalungi Adam na Kirebe Zone A nga bombi beesonga buwanguzi. Tewali mukulo gwonna kyamani abaddeko gwakoze ng'ekigendererwa kyaffe okubeera nti notulekawo emikululo n'okubeera nti tukulaakulanya ekyalo. Abalonzi kye mbagamba bampagire tusobole okulaba nga tukulaakulanya ekitundu kyaffe. Twakwagala kuyisaayisa ku kivulu naye yayiseemu dda. Empigi basunsulidde ku kitebe kya kanso era Edward Kato alambuludde enteekateeka nga bwe zitambudde so nga n'abeesimbyewo bawera. Ala kukolera abantu okutuusa ng'ekyalo ekyo kikyuse. Nze twewandiisizza nziremu okulaba nga nkulembera ekyalo kyaffe kino eky'empambire nzize okukyusa n'okutereeza ebyo byalema kyemani waffe abaddeko. Manye omuntu buli w'okulembera ebbanga eddene otuuka ekiseera nga tokyaswala naye ng'oswaza. Okwagala bakolera, okwagala obuyonjo byekulaakulana okubagulira. Ali mu mativu nti mbadde muweereza ebbanga lyonna eri abatuuze bange. Ndi mukakafu era amaanyi ensonga njirina nti amaanyi nze sinze nga lina naye bempeereza. Ate okuva e Nansa na Ganda abeesimbyewo basunsulidde kyebando ku muzikiti.
asunsuddwa kuliko Christopher Muyimbwa ngoli yajide ku kadi ya DP, Richard Sechiranda talina kibiina, David Kizza talina kibiina ne Robert Muwau yajide ku kadi ya DP okuva ensumbi era nga bonna bwedda bagira maanyi. Njigiriza Sechiranda Richard okwesimbawo. Okundeeta omunafu obadde mu LC naye nga omunafu kibuleeta kuba nti abakulembeza baliko bakadde. Agokwewandiisa. Abawagizi baabwe babasitudde n'oluvannyuma ne beetoolola ekyalo nga basaba obuwagizi. Abalabe bafajja batereyo sengenze